kavideo kano wawo manyindi onyiga omutima gonga munafu tokalaba ka scrolling kagende olwalero njagala kuogera ku bwongo obwekutte ng'omuntu woli mulamu naye ng'obwongo bwo tebuku tobukozesa nga bwina kukola abantu bangi ebitundu kwolomosi 9 ku 10 obwongo bwabwe bwekutte ku buntu obutini era abantu ebitundu 9 ku 10 ebizibu ebibatuukako be bali responsible ku byo n'olwokuba tosobola kutunuulira bintu bino ebijja mu bulamu bwo nobeera nga gwe cause ate nga gwe solution naye nga tokimanyi n'obonyaabonya ensi yonna notandika complainingira abantu ebizibu naye nga gwe osobola okweyamba kakati nondeseyo obuntu nga 4 ku 5 bwe ŋŋenda okukoonako olabe obwongo obwe kutoba twetaaga kuzuukusa ekisookera ddala obuta dokumenti nga nnaku eza wiiki oba omwezi ennaku z'ogenda okumala ne puroguraamu zaazo abantu bangi afuna promisi y'embaga n'agamba ku mande ku lwokutaano nja kubaawo ku mbaga n'akola puroguraamu y'oku lwokutaano endala nti ku lwokutaano nja kubeera wali tujja kgenda fenna mu kivvulu n'akola puroguraamu y'okutaano ng'agenda kubeera ku birthday n'akola puroguraamu y'olwokutaano ng'agenda kubeera mu bifo nga 6 oba 7 yonna nga buli amugamba akkiriza bukkiriza n'otukwa ku last moment omuntu n'akubira noga nyina okubeera ku mbaga nyina okubeera wano ng'olina okubeera mu bifo 5 ate ku ssaawa z'ezimu n'ofundikira nga bantu bakukyaye eyali badde mukwano gw'omulungi n'omufiirwa ku buntu obutini bwe buti ng'agamba tewamubeererawo naye ng'ate yaggamba naye nga singa obadde wawandiika wali badde okebera bukebezi n'ogamba ku lwokutaano sijja kusobola nyinayo embaga ekyokubiri expiry date kino sina abantu sina bitundu 8 abantu ebitundu 9 mu 9 osanga omuna Uganda fenna sina muna Uganda abantu bonna ng'ayina ndagamuntu ng'ayina passport ng'ayina kadi y'omulimu ninga tasobola kukebera na ku date kumanya ddi lw'eggwako important documentation zonna zonna abantu tebasobola kukebera ku expiry date abasinga tamanyi lw'eggwako nawe andaba wano kati oyinza okuba okebedde ku yiyo essaawa eno yennyini tosobola kukebera n'omanya nti ekiwandiiko kiggwako bwe kiti kanninde mu bbanga bwe liti mbere nga nkola bwe ndi abantu beebaka n'abeera ne driver's license mu nsawo n'abeera n'endagamuntu naye nga tamanyi amala tuuka mu bbanka ne bamugamba gundi endagaano gy'okwata nga yaggwako dda ndabyeko abantu mu America ng'avuga emmotoka nga namba plate tamanyi nti zaggwako na dda abasirikale bamala mmusika bati nalyoka akebera bwati naga nga bwozukuka wegenderezo ojja kuzuukuka nga bukedde ekyokusatu email address n'abaana omuzadde bw'oba obadde weebase kati zuukuka bw'oba oguli abazadde abalina abaana nga wamugulira tablet gulawo email address mannya ge bw'ogulawo mannya go search engine emuletera bintu by'abantu bakulu kubanga yaloginga in muntu mukulu bw'ojuzaamu email address myaka gye ne date of birth tesobola muletera bintu bitajja mu myaka gye basensitizinga nti gwogiina nekyangu nnyo omwana okunyiga ennyukuta 3 ezifaanagana n'agugolinga ati intaneti neeyiwako ekintu omwana gwe omweyonoonedde naye tomanyi bw'oba olina intaneti ewakana ddala mu abalina zi wifi ng'olina gadgeti yonna gye wawa omwana ng'olina gadgeti yonna yonna gye wawa omuntu yenna yenna nga mwana muto under age making sure nti aloginga in ne password ye bw'oliba tolikoze gw'omanyi ojja kusigala weebase ekirala essimu n'abaana abazadde abasinga balina whatsapp group olina mugasiga yenna yenna ali mu ssimu okwata essimu n'ogiwa muwala oba mutabani wo n'abeera kuli n'omuwa n'agenda eri mu kisenge neyeggalira n'obeera eno kyokka whatsapp mulimu bividiyo mulimu biki omwana n'abikula n'alaba buli kimu oyogera n'omwana webuuza mwana busegu gyabujje naye nga gw'omwetendekedde wennyini omuzadde nga tonakwata ssimu giwa mwana manya nti kiri important okusooka okukeberamu ebintu ebirimu waliwo omuzadde ebintu by'olina okubeera nabyo oba oteekemu password oba tosobola diriti nga buli kimu okwasa omwana essimu ng'omanya erikiriya abo baana b'olowooza nti bafala bomuwa essimu talaba kasota tazanyisa kasota kokka tabeera ku geemu olukulaba ng'owesa ensonda bwe kiti nga kibikkula bino kibikkula galala ekirabe bye bakugambye olaba mwana kubawo kigambo naye nga tomanyi gye kiva muzadde bw'oba obwongo bukyalimu ice zuukuka ssaawa zino gw'omanyi ky'olimpa ekirala duplication mu bintu byaffe eby'omugaso
wano na wo abantu bangi asolo kubera nendaga muntu tajina ko copy wantu wonna nabera ne passport tajina ko copy wantu wonna abantu bangi tasobola kumanya passport number ye singa ebulo otandikira wa kubanga documentation okubako ne photocopy obako otandikira nengo lya ina passport tajina mu photocopy aina ndaga muntu tajina mu photocopy aina chapa chetaka tajina mu photocopy aina buli kimu tajina mu photocopy kankubuli yego bajajja fe bogamba nti basoma bajajja fe yabanga nendagaano bili ezettaka ng'emu eri waagundi ng'endala eri waagundi n'endala waagundi singono afa singono babimubbako singono ennyumba ejja nga babaako walala gwe biwandiiko byo by'olina credentials ez'omugaso mu bulamu bwo oyinawo woyina photocopy zaazo somewhere oba nedda webase oba ozukuse ekisemberawo ddala nga nfundikira enkozesa ya internet ne wifi kino ngenda kukiddamu abantu abamu tewerabira era bwoba tubadde tomanyi kati zuukuka saaki injini y'abantu bataano ababeera mu nnyumba bye mukebera byonna bigenda mu fiidi y'omuntu omulala akwata essimu bwobeera ku internet n'otayipingamu nti kabaka ne munnomala n'atayipimangamu nti kabaka noono owookusatu bw'anaateekako google bw'ati okusaaki nga kugenda kujjaku kabaka bw'oba owakanagenda okinoonyerezeeko wano nno we mulobera by'ogugolinga omwana n'abigwamu kubanga byotera okukebera nobeere wakanga okebera mu search engine yebintu byosinga okutayipinga ne mu search engine y'omwana bijja nga guddewo google okategedde ebiseera ebisinga omwana ajja kubawo ekigambo nga tomanyi gyakijja ogamba omwana wange ayonoonekedde kusomayo gundi amasomero tegonoona baana naye obwe bwafu bwaffe n'okubeera ne ice mutwe bye bireese obuzibu weekube mu ttooki olaba oba weebase oba omuto guli frozen nze ngenze beera bulungi.